5 to 7 tukyali ku Shelton Kampala eranga ndi nomukulembeze wabayimbi ba gospel. I think I've met a couple of them banja abali mu kifo kineno, but I don't know he's going to clear the air on who is the gospel president. So nagwe manyi asinga okwogera ennyo omukulu laneke sijja nnyo muwabudde kuba ndi president w'abantu abera ku ground. Uncle Wesley sinzo kula 5 to 7 njagala otereze mu gomanyani omutuufu gwe balonda omulonde sagala obero gamenti no bali banji biki gomanyani obatomanyi ngoyo gera na ye then kati awe interview teri ibote tugena jikola ndine president wezire akulembera abayimbi ba gospel mu Uganda, Federation of Gospel Artists in Uganda. Yes, tusanyiso kula bata nange bwentu we kweka ne finally mazene nkufuna anti kati obuzibu sino nyanyo kuba wa kabi ntia ne kamera ubudo businga we wawo nkula maulire but TVs and radios, but sometimes the issues as seeing okubeerawo manyikati ffe byaffe ebyabalokolo babyanjawulo mu birina kuba byanjawulo nga si bya lugambo, si bya pokopoko, si bya kwerabisa nnyo. Naye kati sometimes mba nnoonya ensonga lwaki ndabika nga sigiraba kubanga era nkulembera abayimbi bennyini. Sobola obbafuna wano ku ssimu bonna mbakubira, tulina gurupu mwetuli bonna msobola obbakubira bonna. Netukwatagana, yes. President, first things first, lwaki entalo zirabise nnyo mu bakulembeze babe wandiise abali on top ate nga be basinga zikumamu omuliro? I'll give an incident. Oli omukulu, you know, abadde akuba nnyo saidi ya Gabi Ntate from nowhere nga omubuuza kiva kukita kuwa nsonga ate nga oba oli awo twandirabidde ku waggulu fene wansi ne twekolamu omulimu, lwaki kiri bwe kityo? Abula, sagala kulimba nnyo nange mbadde surprising nga bambuze ekibuuzo ekyo. Ebintu ebyo biraba byennyamiza abalokole twandikoze tutya twandibadde mu ntalo, Yesu yanditwagadde mu ntalo, tulina okubeera nga tuli bumu nga tutabagana buli ssaawa. N'ensonga ze baleeta zaabeeraga nsi muyimbi wa gospel nsobola okumweyimirira nze Gabi obulamu bwe mbulabyeko yeerekereza ebirungi by'ensi eno neyeerekereza okukola ku secular media houses n'asala waweereze Yesu era n'ennyimba zonna ze manyi ezize ze yali ayimbye zonna za Yesu vizavi nti ate abantu abatera omulwanyisa osobola n'obba noonya bennyininnyini n'onoonya obulokole bwabwe naye era nga tobulabanga era bukyabulamu. So kati sometimes nga tonnaba kusonga mu lugalo mu muntu omulago sooka weetunuulire gwe nga gwe omuntu oyimiridde mu kifaananyi ekyo ekigwanidde actually okunenya omuntu omulala olw'ebintu byogamba byakola oba byatakola. Sometimes abantu abamu baba banoonya mawulire, banoonya relevance, banoonya kubogerako, ba feeding akweyo energy nti bandabyeko ku TV leero njogedde ki. Tulina okutegeera n'abantu abatera okwogera ebintu bino mu bulamu bw'ensi eno nti osanga balina ekimisinga ku bo nga baagalibwa baagala okubaagala. So kati omuntu yenna ng'ayagala okumwagala akunoonya buli wamu wonna newekutasaanidde naye nga amazima amatuufu ddala nze mmanyi for a fact nti muloko deni ekirala stadium egyososeza eri nti abakulembeze balwana sinnalaba abo bakulembeze balwana federation yonna gye mmanyi vice president basemu yaba you know bonna abakulembeze bonna sinnalaba omuntu alwana mu gospel sinnalaba omuntu alwana okuleka probably individual mu yabeera ku controversial side buli saawa and sometimes slows anti yombala ya bwakatonda embala ya bwakatonda ate yo yanjawulo muko nnyo ddala kati ate n'ekirala obulokole buno obulaba munnange 100% it is sacrificial ng'omwana wa Katonda Yesu Kristo mwana weyerekereza ebirungi by'omusi n'ajja n'atufiirira naffe ffennyini tulina okwerekereza ebintu bye twandirabye ng'ebyakabi ebitufuula abaakabi bye twandyagadde n'obyerekereza ku bulwa obulungi bwa Mukama. So omuntu yenna bw'osanga omuntu nga tasobola kwerekereza bintu ebimu kuba Bayibuli ekulagira oli bwakuba kyusa oli bwakuvuma muleke mutunuulire linnya ogende obulokole bwebwo obeeranga fala kyeba batuyita abasiru batuyita bafala kubanga okita n'ogenda n'okiraba n'ogenda n'okivaako n'ogenda mu maaso. President Wesley, allow me to hijack you a little bit on to Eddie Queens Federation eyekulembera abayimbi aba secular world kuba naffe tuyinayo ba representative omukulu Pastor Bugembe ne Levickson n'abalala abatupresentinga mugundi eyo. You know, so olwo sente ezaafuluma esente zino nga zigenda kuyambako abayimbi bonna abali mu art oba gospel oba eri abayimbi ba gospel bakoze batya okufuna sente ezo nabo zibagasa oba oli awo ziba jump starting kuba bangi tebalina mirimu bangi tebakola batunulidde music nga source of income. Zigenda bayamba zitya sente ezo bwe buzibu nti n'essaawa zino kimanyi omukulu Kenzo sente ezo ayinza n'okubanga yitunyini tazirina ali n'ekidala ayinza n'okubanga n'ensaasaanya agenda naye gitunuliranga nagitegeera ezo sente netono nnyo ku bantu be bazisindikira
Fenga ba imbi ba gospel tuino muri mugu amani ogusoke wako okutu rafefeka netumanya chiche tuetaga netumanya chiche tukuleme netubira nedobo zirimu netugenda maso. So nga federation ba mukwano gwange Kenzo. Tuemanyi amanyi nti nkulembera gospel nti akulembera secular. So in that manner and respect sometimes imanja gala nkoleche mbirabira abwentu ye mwenyini taina chi yayogedde ate ensonga lwachi ne federation ya gospel te yegatta ku ya secular okubira nga bali bumu na bagamba bali bakulembeza nye kintu kya sente ne magambo ba sente mulowooza ze kintu enzi ensonga enkulu muzireke fide tuzagala kasatu banga tusigaza Yesu wa fene tugenda kwegatta nabo. So kati tuino kusoka ne tutuula bulungi nnyo ne tu actually mu government kati sio atula ati nabo ne tutuule mu government systems zize nyini nyini nga bwe zili then tumanye nti okay aba secular muba wadde then what's the way forward for the gospel industry because if a federation yafe bade miaka munana tukwenda kuweza mwenda obo kitegedde. So kati ebyo ebintu bye tuino kusoka ne tutunulira nenga tubi approaching in on a, from a diplomatic angle. And then netula ekisinga obukulu government kumanya nti gospel ya njawulo ne secular ya njawulo ebiriubirwa byabayimba gospel ya njawulo na yabayimba secular nabyo ya njawulo kasa tutereze ekintu ekyo obuddo businga kyensonga enkulu ewali ekinyusi other than that tugenda fira mukavuyo tubera nga tutambulira awo ekyo nga shitani atulinyeeka enfete nga nkwerekereza vad rumors a couple of upcoming artists bagamba abakulembezo babiwansi ba presidents baba abaina authority bebasinga baku bekikono okulaba ngenyimba zaabwe zi playing ku media houses ezenjawulo nti president ajakwata esimu akubiriri oyo temuzanya oyo temuzanya how true this be mpozi abanda bobulabi ku KTV naye nze mbadde musale mukupromoting abana abaina talents ezenjawulo okuva wansi eno nga teri n'omwamanyiddwa naye nze nemba kwengeri je nkuyamba mu nechisa mukama champadde nobanga at least owulirwa olikikirwako sisubira nti ebintu ebiri mu gospel nti naye wezo obuwe buli bubuno nti gospel sawa zinetandisa okwattracting abaana abatali balokole abayimba gospel music kati bo kuyimba obuyimbi gospel music yabeera entitled kankubulire bwoba owereza mukama faba owereza mukama owereza mukama towereza muntu mukama ye mwenyini yamanye engeri gyatemye empenda oba okitegeera tosobola ne wakuzikiririza wanero bulukira mweri mukama yabaako engeri gyakwasaganyamu ekintu ensonga yemu fenna gye tutamanye engeri hit song gye bazikolamu nezifuka mu hit song yensonga yemu mukama wa introducing abantu be kati obuddo obusinga bana abaana balimu ezemboozi eroge nazisanga ngero gena mubuza ngo mwana simulokole tutone chachete tujimanye gyasabirako eroge nokumaliriza boti nga he just yali agala kuba wakabi yali agala kuchikuba kati ya tokability ebyebye bintu bakwata secular system ne bagireta mu bintu byekani se kitaliwo oluyimba lwe oluba lulungi lutambuza oluteeke ku radio station bwe luba lulungi bajja dukuba mulimu ennyimba ezimaze n'emyaka enanga tebazikuba naye badda modukuba nga lwakabi oba okitegere kyenkugamba. So kati ekyekintu basooke bave mu kusinza n'okuweereza abantu batunuulire okuweereza mukama ye mwennyini abalwanira entalo zaabwe ye mwennyini abanjula eri gye baagala okubeera na buli wamu we baagala obeera.